Omuwala atannategeerekeka mannya ge ng'alabika ali wakati wa myaka 24 asangiddwa ng'atemeddwatemeddwamu ebitundutundu 5. Olwo ne babipakira mu biveera ne babikasuka mu kisaalu ku kyalo Nnammere ku luguudo lw'ettule e Kawempe. Mukisa Adrian, omuvubuka abadde agenze okunoonya sikulaapu, yalabye ekiveera bw'agezezzaako okukisumulula, kyokka asoose kulowooza nti afunye sikulaapu kumbe nga mulambo. Okukebera nesooka nendabaawo ebyenda naye nesitabitegeera ne ngamba ate munaku enkula ebyenda baabisudde. Nesitakifaako nemberezaamu nga nkebera nendabaawo ebigoyegoye ebiriko omusaayi. Okutuuka ku kiveera ekirala atekyo nekisuka wendabyemu emikono gy'omuntu ne ngamba ye. Ono agamba alabye amagulu n'omutwe nga bibadde mu biveera ebyenjawulo wano waddukidde n'ayita bakama be nabo ne batemya kuba obuyinza Nnammere. Nengenda nenjogerako ne maneja wange antwala nakola ki nakubira poliisi era poliisi ebali mu kukwasaganya ekintu. Senkima Joseph, ssentebe w'ekyalo Ttula Nnammere, agamba nti abaamuse bamulese n'ebintu eby'omu nnyumba okuli blanketi, engoye, bed cover n'ebirala era byonna bibadde bitotobanya omusaayi. Nze nganze ku lwange kubanga kuliko piro, kuliko bed cover, kuliko ne blanket. Kireka bavudde ku buliri n'amuttira mu nju wano yalese kiwedde. Kiwududu ky'omuntu nga bamutemyeko omutwe, muwala muto n'ebitundu ebirala byonna nga biri separate mu nsawo ez'enjawulo. Bapakidde mu bisawo ne babisuula engeri abantu we bayiwa kasasiro. Ssentebe asabye abavubuka okwekenneenya abantu be bagenda nabo okukyakala kuba kati abavubuka abamu baafuuka batemu nnyo. Omwana omuwala beera ne banno olyoke mugende mukyakale. Obagambe nti ngenze wano katono baamusudde wano taliko kawandiiko nakamu wabula pati zokka zikola ki zetulaa tusobola agamba nti webaawo wano bayavudde wano bayavudde wano. So abaana abawala n'abalenzi nammwe bwekito bwe kiri. Poliisi okuva Ettula etuuse n'embwa enkonzi y'olusu okwekebejja okulaba nga bazuula abatemu abakoze ekikolwa kino. Oluvannyuma poliisi ebuuzizza abatuuze oba eyatemuddwa bamumanyi wabula bwe balabye omutwe gwe ne bategeeza nti tebamumanyi era nga yandiba tabadde wa mu kitundu. Abatuuze bavumiridde ettemu lino kyokka ne basaba poliisi bateerewo kamera enkessi mu kitundu basobole okukwata bamenyi b'amateeka. Omulimu gwalesa kamera gubeere nga gukola inikesi senga aba omuntu omulala gwe basse abeere nga bamanyika amakubo ge neyamusse na buli kimu. Kati omuntu ono engeri gye tulabyemu ffenna abamulabye alabika oba yattiddwa waka w'abantu ne bamutta ne bamupakira ne bamweta ne basuula awo. Omwogezi wa poliisi mu Kampala n'emiriraano Patrick Onyango akakasizza ettemu lino era n'ategeeza nti batandise okunoonyereza. Abantu bawaliwo omuntu w'abuze malala nga mukyala mukazi tomulabangako tomanyi waali bade tusaba genda eri mugwanika mulago otuyambeko otulabe obona omuntu wo tutandise ogwaffe omuyigo ogw'okunoonya bakoze temu kino. Tugenda kukozesa tekinologia tugezeko okulondola bano ku kamera zaffe nkeesi mu bitundu ebyo. Shafiki Galiwango ne Muhammad Katabira, BBS Telefaina, agesigika.